basome ne banyabo mramusiza ngabulijjo amanya nze haji Muhammad Kamoga mukuba director ba Kamoga Party Consultants Limited kampuni yakula okunde ttaka kwegwange benjawulo tateke ttaka mutunde benjawulo eri kuguza nga iteketeke bulungi nowaye tuluze wale state empya erukose bulwanyi rukose oje oje wangulire gwatamanyi bulwanyi rukose oviramu bulwanyi njo kuite maya notuka oje bulwanyi oje rukose waguru elimu emirundi ebiri kuliko ku top na ku rusozi gushija sinza kugo chicho yagala yagala ku top wendegeza top mba ndegeza top wakasozi uyambuka weka kumera dala ewe ba top yote weta kusenda yato ko zimba buzimbi weta ga omuntu etesteso bulungi anonye kifo kuza mu ba hotel obwe kifo chone cho kumudwa mu retirement home obwe kija ku mulango ze kumula so takawelili oje oli wangu lile takali na makubu kwegali obwe dalere wansi mategeteke bulungi nokaso kwesiza mu bulungi ajja gajja gambuka mpaka kutaka kwenyini nataka lino anjagadde ndiko ndikulambuze gajja okufurijja ajjo kulikona amanyu wa lisangu wa lifara na lisya je okugwe kutaka lino ogirango ndabako nene gosidi kukulambulirako ifana nganya kuwereza ifana nemuno yawirako dawasa wa ya lero so gwe mali wa kumurungi yangu wangu ni kaka itaji nako vizuri lina yeta za kasozi wewe utaona kaka wangu ndio wasiko kama baba kaka wangu ndio kusozi kwenye ndio ndio bako kusozi ndio mbi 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 yuko kusozi niko top kwenye mafuru so atakuwa yeta za top kusozi mbili ndio kwenye kwenye top kuna yuko What is the name of the people? Waliaba wa neiba neiba sibora yikoro ndikambula kaliba kugulika ngira riwa ngira kutop ifala wiki wetaga kusenda kusiga omba singo kwa singo kubutya ko kusenda nimba kunyumba riwa na kutop wetaga kusenda takana ndali zaidi wewe wina bwana wajina kwa kuzi kuseti kwa kuseti nze nyumba wazima chumwetaze wye ali ali yeyo wakuzimba hotel yo mulembe wakuzimba makago retirement home yo mulembe wajifuwe chisirifu wajifuwe nyolwalero wajofuwe kwa chuyagala nga wolirawa zende kulambu ze mtuwego na asara uko wana mwvira wano mwvira kwa 360 ulo tunwa kuhuti wachoka tula kubusozo obwenja ulo tega ku 360 watuna no tulaba kasozi tuna ulaba kasozi tuna ulaba kasozi tuna ulaba kasozi buli buli maso yoga tunula obawe na kasozi akenja ulo choka tigwe ojo kusara ngo ndaya kutuli wa nyumba ni seti ni tunama kasozi ki kuwetazi so wano ekaba kasozi smile chapa wechiri chiri manyaga kamuga Muhammad so yangu wano I am going to go to the house. Poti ya wano
kinobakadde 50 iyo ku top etali ku top iyo ni 35 kuchiyaga chenjo kuwa ko byagala ku sozi njya 35 njyo ku kusasura byagala ku top ngano nyimini de sawa yale wana ku top wajja kureta 5 zokka ufara kam poti 2 obukadde 10 so kiziba kugwe kyona yabo yagadde kyona bo simi rujo kuwa etoze bikondo ngoyo ofurodi nakusibira da bino munda wanona ngabolira tebuli chiri mu tebuli skora tebuli chi otuka kola mu mujonga boyagala tozi ta kusenda ngo zo kutaka lino so gojo kwesalirawo tinjara wali kasoze wase ku top twenjagala tulagenda kulagenda lili kasoze ulifana na elimi ya 35 ulifana litia wo kulizimbako ebira kutya kuta okuta lino ku top ngani olira ba ne njawo lo yaliyo nti obozo kuzima tolina cho sto senda bado uri ku top kwenyini siku rusozi byawo kana mukatini era bona bo sinzo jamu gamba ntwala ku top obantu wala ukasozi ujojo kwa ukanya ku ene ilikosi nchidamu poti ya wano atano ku 10 milioni ya 5 poti ya kurusozi ya 1.5 ebyapa banja kuwa ke chapa cha Maryland si byalizi yes so ngara tutambule ukulaje ari hivi eri kusozi nao ndavi ku wazina kumara yoyi akasozi kwenye ukulaje jina zilikira wazuri tambula wazuri zilikira wazuri kipana nye chitufu votuma uweleza ajenga manyu wano wageno kuja oi ina jogu nataka ino kwa kusimu zora wawa kwa zero msambu zero zero kumina msambu kumina mkaga msambu sato mtn zero msambu tano tano zero zero msambu zero zero wajja nko ofisa feroa kwa Moga House woka tuna branch ndayo na jangwa woka elwo wa Kontebe Road kwa Moga House tuwa kulimba limba tuwa woka mpo nindala kwa Moga Party Consultants itunete takari no tuwa li mlala yena tuwa kuliferede yeyo wajja ni wakuteka kwa mateka kwa kamera kamera wabwe tene wakulimba limba echapa chidi mka Moga Muhammad ilo uja kuja kwa ofisi peru uja kuwe echapa so chufaita kulipana weiti ngabo uligaba ulitambula kwa wasa duwa niliba yana na yeko nza kei kikondo gino hori umu kwa wabazi de alave hori wali fana na alave wali ikira okune kufana ni kukuli kwa wakivanya nomu alimila kwa kukuli yana na dalibi yako nente wa kei kikondo kwa wasa ya kwa wangu kwa leono alimila mu mmele mkumele za kufanya ama nago sezo nige ama nemu kasodi uwe zimbi uwa aja kuja aja kuseti nga kuseti zi nyumba yu makago wa hotel chwaga kuzimba chuna nina chwaga kuzimba kuru sozi nga chidimu 360 nga wotu nga wotu wala waka sozi kwa chinua no h2 so katimbane mkusaba tuwaleko ne wansi wale kuru sozi ate ulufana na manya gangi nze Kamoga Muhammad omu kwa dekita wa Kamoga Papade Consultants Limited kamule sangwa rubowa Kamoga House Ritaze simu za fe 0700 15 16 73 MTN 0755 500 500 arero utafana ko na kuzindara zonna tuzazo tujja ku field nera tubanjye estate mpya yerukosi ukwite utuke rukosi ndo kuyite maya no utuke burwanyi ndiye rukosi efoti zino zino miundi ebiri kuliko erika kasozi dala ku top one edi ku sozi so tusokedde wano ku top onti chiche ndiza by top top wano tweta kusenda wona wasode wasende wali flat wano bolese muzimbi ro kuzimbira wedi takalili flat azimba ku muzimbi chagala ku top atedi edi kasozi jja kweta gamo kusenda eta kutwa kita e grading eri kutwe ku ready jo yagala nako kuzimba ne wano wede wona wasende so prostate yeno tujukuletedde oyo omuntu yenna ayagala okuzimba hotel ayagala okuzimba amaka retirement home galiri ku lusozi ku top wano wali 360 nti lwotuna booti olaba kasozi wotuna booti olaba kasozi wotuyagala kasozi osozi bwanjawulo nti lwosuna booti okuvayo na kasozi kyetegeza by 360 so taka ino booti yetaze oyo ku lusozi yo ku top tuna milioni 5 10 kwa 5 then ya chikumi kuchikumi milioni 10 elili wale kurusozi tumba milioni 35 zoka
ataka ino liyachapa, si chibanja, japiapa, ati yapa chamayro land. So gwe tazo rusozi, tazo gwe taka mkone mitufu, weliri wano, jangodi ya fonide, jangodi ya wangu lide. So mumbere yo, gwari yo, tazo gwe taka, edo kurusozi, etaka, etaina kubizubo na, etaka, etekite kwa burunji, jangodi ya fonide, wano, eruko si buruanyi. Company of fee, kamuga pere consultants, esanga dubowa, kamuga house, waka, wajua kuja, tuwa kulimba, tutogenda, walala, watali, indubyo nabiyo na, jangu kufisa foka, rubowa, kamuga house, wajua tusanga, wasa ugule taka ino, itaina kwa buzubo na. Bia turudwa pine, turunga ulaba pine nyono, yuri sigade wakati wano ulaba, watali, watali chinucho na, itaka ni njo njo gira ko, esawa yale ilo, wewele wano, ina twali twali toroza ke bikondo batoza ke bikondo najeritira wano ku ku top wano jo kujja wasale ko njaka poti emu zogaga ko poti 2 zogaga ko poti 3 zogaga ko tukusalira ko wano waguru ku top so gwaletaze etakalino oja kujja obisa ferwa kamuga house otukirire tukureteyo ojo lirabe nayo gosi ndika inajja kulambulire manya ndi aja ku kifana kifana bwe HT nyumba zorengera ezo baba ne baba fe abasobodde okujja okuzimba kulusozi luno tunabo boboze tojja kubula ojja kujja burungi omanyi joze nti nayo owali wali nkwa kwana eliyo etuukiddwako investments ezikoleddwayo oyaga kuzimba hotel oyaga kuzimba retirement home yangu ofunire taka wanairuko se eburwanyi kukasozi dala so yamundi ebiri wano sokedde sawa ya lero tuli kukasozi kutop tuna kutola ku side endala olabye ate elidi kasozi kwawe lifanana jo dia milioni 3.5 wanu waguru wetuli wa milioni 5 10 kwa 5 baga ko tugata port 2 okade 10 boka oja kujobe funire ofune takali eliyo ya top tese kusangika takali di kasozi weliti ndi ku top ne wanu weliti jangwe ofune chance iyo oliyetwalire era oliye wangulire so twale ko wali wa manga olabe takati naye naye dala weridi wakonjo kwaga koyagala yika namba wako yika 2 wako port 3 jwa chagala ko kufuna ko takaweridi jangodi odf nide wano edokose takaweridi aya okusasura tosuja ku office any payment jokola kutokuwa receipt DCT atukiriza insolvency oja kujja tutegeye namwe kubanga abantu ba abanja ulo basasura insasura ya anja ulo so oja kujja tutegeragane tuwenga tu ofunye taka eridi kasozi oyaga lidi kasuru sozi weridi oyaga lidi kutopo nalo weridi tarugen kulaga lidi kasozi barabenga wedi fana na inshallah taala kwetaza lidi kusozi difana wedi ti zili eka zitano choga chi ngusalira ko milioni 3.5 10 kwa 5 boja kuja tuteseganye ofune cha pa cha wano sugu yagala kuzimba nyufe chisidifu chime chiro chiri kusozi otusedda ekinechifo ekitufu kirukose abahuguza bakamoga party consultants limited kujja kujja ofune taka edunji eriri ku rusozi wetaga rusozi taka lye lino lile tubadde twasokedde libadde ku top kwenyini waka lyo lyate lino lili kasozi wetaga okusenda otweka umayo gongo weyagala sebona teka ekizimbe kyo wona teka hotel yo wateka makago so twetwanana yade njo na holder bemu nga wafanana wano so ajiteetaze ojja kujja olambule ojja kujja okyewangulire ekifo fanna bwe kiti esimu zaffe 0700171673 MTN 0775500700 ojja kujja wabisa ferwa ukamuga house wampeza message ku WhatsApp simu zina kwezidi njja kuddamu njja kwogeregana nawe tumalize nsonga z'ettaka lino lyowetaze agafuna ettaka ly'ekyotocyo jangu wano kwofiisi ya ferwa wakamuga house tukulete wano nyindi ku site wenyimiridde ttaka olyewangulire oyagakopoti emu tumuguza ebbi tumuguza wenya tumuguza wetanu tumuguza neyiike naba tukikuguza so kyoyagalako kyonna kyetujja okkuwaako ku ttaka lino njagadde mwami Lubega neiba wange erukose naye mumulabeko obono jjo okulambula ettaka lyeno yo yabijabira ddala tavidayo ddala oyaga kuterekera matiriyo yakuterekera nkumbi
era kukuterekera miyiko gizimba olina gwotandikirako okubuuza lwe omwami Lubega nali bamu ku batuuza bali ku ttaka lyange nena basootinga era nemba ebyapa byabwe kyobudde njagala ajje wano ababuuzeeko abalamuseeko atabo abawewe yamu ntume bunamuguze nnamuga kutere muteesa matiyo zammwe jaziteeka bulungi omwami Lubega. Salaamu aleikum, nze bampita Sula Lubega, ntudde ku ttaka lyange Mr. Kamugali yampa, nampa n'ekyapa, era ettaka ttuufu, musobola okujja ne nfuna ebyapa byammwe n'abalala. Matiriyo okututereka ebintu abaana abakuzi. Ate ne bw'oba osenze, nze ndi ku ttaka kwennyini, amatiriyo nsobola okugakuumira, nze ndi neyiba ku ttaka kwennyini otandikira ku nze. Nkulaakulana y'amaanyi, bazimbyewo ne wooteri gaggadde. Kati kweyunga bweyunzi ku kintu nekyeyongera maaso natokkula. Amina. So anabayitaze ono neighbor wammwe ali ku ground. N'obuuze nga siriiyo era yeja ali ku ttaka eno ojja kumusangayo. Yasimu 0700171673 MTN 0775500000. So tugende wali mbate nyongera okubalaga ettaka eriri ku lusozi ate. Lino liri ku topu kwennyini waggulu olusembera awo ate liri kasozi kyojja okujja naawo ate weekwata ebifo byoyagala kwekwatako kwetanze liri ku lusozi lifaana bwe liti ziri eka zitaano kyogala kyenkusalirako 1,305,000 bwojja kujja tuteseganye ofune ekyapa kya wano so gweyagala okuzimba mu kifo ekisirifu ekimu ekifo kiri ku lusozi otuuse dda ekino ekifo ekituufu kirukose abahuguza bakamoga party consultants limited kujja kujja ofune ettaka eddungi eriri ku lusozi wetaaga olusozi ettaka lyo lino lye tubadde twasookedde libadde ku top kwennyini wakalyo lyate lino liri kasozi wetaaga okusenda oteekawo umayiro gongo weyagala sebo onateeka ekizimbe kyo onateeka hotel yo onateeka amakaago so kifaanana eden jo onaholdabemu nga wafaanana wano. So ajiteetaaze ojja kujja olambule ojja kujja okyewangulira ekifo fanna bwe kiti essimu zaffe 0700171673 MTN 0775500000 ojja kujja wabisaffe ruwa okamoga house wampeeza message ku WhatsApp essimu zonna kweziri njja kuddamu njja kwogeregana naawe tumalirize ensonga z'ettaka lino lyowetaaze agafuna ettaka lekyoto kyo jangu wano kuofiisi ya Ferubo Kamoga House tukulete wano nyini ku site wenyimiridde ttaka olyewangulire oyagala kupoti emu tumuguza ebbi tumuguza wenya tumuguza wetanu tumuguza neyiike naba tukikuguza so kyoyagalako kyonna kyetujja okkuwaako ku ttaka lino inshallahu taala tabagane okutaano olujja mukama Katonda abakuumi.